Omudumizi w'ekibinja ekya UPDF ekya Land Forces, Lieutenant Gen Muhoozi Kainerugaba, ayogedde challenges zasinze okuyitamu mu military career ye, ngageza kulaba nti asavinga egwanga lyaffe erya Uganda. Muhoozi Kainerugaba ayogedde obuzibu bw'asanze mu career ye eya military, ngageza kulaba nti egwanga lyaffe tulitwala mu maaso. Muhoozi agamba nti obuzibu bw'asinze okusanga bwe bw'okulaba nti ba elders tebamulaba mu busobozi, tebamu supportinga era baze bamulwanyisa ebiseera byonna. Muhoozi Kainerugaba agamba nti abasajja abandi badde bamusupportinga okulaba nti egwanga lyaffe tulitwala mu maaso, wabula kyewuunyisa okulaba nti ate bebamulwanyisa. Muhoozi Kainerugaba agamba nti ye wali okulaba nti asupportinga bannayuganda abakyakula okulaba nti egwanga lyaffe tulitwala mu maaso, naye agamba nti singa tunabeerawo nga buli omu alwanyisa munne, egwanga lyaffe terisobola kugenda mu maaso. Eye first son Muhoozi Kainerugaba. Wabula bannayuganda basinga bagamba nti esonga lwaki ba elders baze balwanyisa Muhoozi Kainerugaba n'abantu abala mu gavumenti, abamu bagamba nti rank zazafuna mu magye aze azifuna olw'ensonga nti mutabani w'omukulembeze oba first son, era esonga lwaki baze bamukuza. So kyovola babamu tebamuteeka mu bwesigwa, abamu bagamba nti talina busobozi. Era n'ensonga endala ey'okulaba nti amawulire agatambula mu ggwanga lyonna erya Uganda, buli omu amanyi nti President Museveni bw'anaaba avudde ku ntebe, mutabani we first son Muhoozi Kainerugaba yagenda okudda ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Era y'ensonga lwaki ba elders abasinga tebamusupportinga ne Muhoozi project mujiwulira bagitwala mu maaso. Ebyo byonna byebimu ku bintu ebiraga nti Muhoozi Kainerugaba ayinza okudda ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga nga President Museveni avuddeko. Era zezimu kusonga lwaki ba elders abasinga tebamusupportinga, bagamba nti talina busobozi era tasobola kutwala ggwanga lyaffe mu maaso. Ye Muhoozi Kainerugaba, first son omuddumizi w'eggye erya UPDF, ekibinja ekya Land Forces. Naye agamba nti kyewuunyisa okulaba nti bano ba elders abamusikiriza oba abamu-inspiring okulaba nti naye asavinga eggwanga lye erya Uganda, ate tebaagala kumusupportinga okulaba nti eggwanga lyaffe erigenda mu maaso. Agamba nti abasajja bano bamulwanyisa ebiseera byonna, tebamulaba mu busobozi. So agamba nti tulina okulaba nti tukolera wamu ffenna tulabe nti tutwala eggwanga lyaffe erya Uganda mu maaso. Ye Muhoozi Kainerugaba, first son omuddumizi w'ekibinja ekya UPDF ekya Land Forces.